Abakungu okuva mu kitongole ky'ebyenguudo kya Uganda National Roads Authority UNRAM ofunze bakubye olukiiko mu ggombolola y'e Malangala mu disitulikiti y'Emityana webasinkanidde abatuuze bonna abakosebwa mu kupima oluguudo gye lulina okuyita okubanyonyola ku ngeri gye bagenda okusasulwamu. Kati nammwe kino mukitwale, tulina okubasasula ki? Ssente zammwe. Nsaba tubeere bakkakkamu, muwulirize abantu, tetulimba. Akulira ebyamateeka mu UNRA era nga yakiikiridde akulira ekitongole kino Mary Kamuli Kuteesa asoose kwetondera abatuuze bano olw'ebyo byonna ebyaliwo kyokka n'abagumya tebuli kimu kigenda kutereera. Noolwekyo abo bonna be mubadde mukolanganawo mabega, ababadde bakola ku ttaka, ababadde baali sapozi okuleeta ssente zammwe ne batazireeta, ffe abaliwo abazze mu ngatto zaabwe tusaba mutusonyi. Tugenda kola kyonna kyonna kye tusobola okulaba nga ssente zammwe muzifunye mu budde obwangu ennyo ddala nga bwe ngenda bayitiramu. Mu nteekateeka eno buli muntu akuliirirwa okusinziira ku bunene bw'ettaka so si emitwalo 25 nga bwe kyali emabega. Kubanga ddala omuntu ng'alina ennyumba ne bwandibadde nga si ya bbaati obuwootya emitwalo 20 ne bwandibadde nga yaki ya ssubi obuwootya emitwalo 20 naye ebyo ebikolwa ebibi ebyabaawo ababikola Katonda y'anaamanya ky'anaabakolera. Okubalirira ettaka ly'abatuuze bano kwa kutandika mwezi ogwokuna olw'okubalirira kubeerawo mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno. Ayaggibwako ettaka lye oba nyumba yayonooneka oba ki amuvaliwinge atavaliwingwa tufunire ddala lisiti emu nga buli omu atafuna ssente. Nagala kuyimirira wano okubalimba nti ngenda zibawenkya nga tesi kisinja si kyekyo bannange, kubanga prosesi omwami ono gy'alina kuyitamu etwala obudde. Kuteesa era asabye abantu bano okuloopa buli mukozi w'ekitongole kya UNRA abeera ayisizza obubi abantu. UNRA empya esaba kimu, esaba kutereeza bintu by'abantu, esaba bakolera enguudo ennungi nammwe nga bwe muli happy.